kutuli kizono na kululua liru. Kwa kwa atiwanga tulangiwe liyo mfuzi. Kwa kwa atiwa wakati mbukumulie liyo mfuzi. Ebyali bitambula. Tusibidwe miaka ebiri nga tubona abona olw'ebyo obufuzi ebyazanyibwa. Bwekuba ng'okuwagirawo nali bukyagula ni musango gwa Nnaggomola mu ggwanga. Tukoyo tuzunzawo otutwalawo otuzza tusaba batusalire tukole obusibe bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyeesimba ku Nnakyemalira Museveni ne banne. Ensonga gye tulwanirira ya nkyukakyuka ya asiri akwonoona tukoye tuli mu kubonaabona tutulugunyizibwa. Twaje twawagira nga tuvunaama ebyobufuzi twawagira wona ali bukyagulanyi. Nsinziira ne wano nesabali kabaka waffe wa Buganda aveeyo butereevu ku nsonga zaffe tuli baana ba Buganda era tuli mukulwana kulaba nga tuzza Obuganda ku ntikko. Baveeyo ku nsonga zaffe feyo abaana ba Buganda tuli mu kuvuulira mu kukomera. Nensaba ne jjajja w'obusiraamu Mulangira Kasimu Nnakibinge aveeyo batunanga kubeera nga tuli basiraamu. Gavumenti eno etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga. Kabaka wa Buganda tutali Katikkiro Charles Peter Mayiga buli omu kubanga munda Uganda ali gyaliyo tafaayo. Twatulangibwa byabufuzi ebitulangibwa byabufuzi twalangibula mu kukomera okuba ng'okuwagira kyagulanyi musango gwa Nnaggomola batusibaobusire kumanye tusibaobusi. Tukoye okututwalawo obufuzi tukoye twagala batusalire obusibe obumanyikidde tumanye tukola ngobe nze baabita sanya nze mujja kunzita busi sigenda kuva ku mulamo gwatuka tukabatimbule twagala tuyimbulwe twagala twenkanya Strong on him. Not in the stand.